barakatu twagala okubebaza bali ddala kituliko wano olwaleero tuzze okwenyigira mu nteekateeka eno ey'okuzimba omuzikiti nga Zubairi family. Ekisooka omuzikiti guno guli mu kitundu ate mwe tuva tulowooza nti kitukakatako okwenyigira awamu n'abakulembeze b'enzikiriza Obusiraamu n'okutwaliza awamu so nga n'eddiini naye tuziwagira naye guno muzikiti gwe tuliko so ekituleese olaba nti naffe tubaako kitukola tulowooza nti ba artist tujja kubakubirwa omulanga naddala abava mu kitundu kino ekyemakindye kuba kimanyiddwa Makindye yasinga ba artist ne bayita basereebu tugenda kubakoowoola mujje omu tulinaye mu nteekateeka eno ne ku lukiiko nga kwali Hajaruna Mubiru abaddewo nnyo okulaba nti ekifo kino tusobola okukisonjola ne tuyita bakadde baffe Edirisa Musuuza mukwano gwaffe nnyo Kenzo Ssemujangu muto wange mwannyinaze ayimba ng'ennyonza mukyala Shiba bulungi jangu ekintu kino tugende nga tukikwata Stabua Natoro Makindye atukuŋŋaanya bangi nnyo abaliira ku Pakalasiti bonna mujje wano eno tugende nga tukola ki omuzikiti guno guli wano mu Kipamba zone mu Makindye ffe nga abasiraamu bemwakazaako erya sereebu tubadde tunoonya ekifo tusobola okwanguyirwa awali okumpi naye nga oba oli awo kibadde tekiriiwo kino tuba tugenda kibaamu n'omukono nti tubaddewo mu ntandikwa yaakyo tusaalidde mu tenti nga n'omuzikiti teguliiwo kati tulowooza nti ogunaayimirirawo gujja kuba gwaffe ngeri oli agamba nge nensaalire mu muzikiti gw'abasereebu